Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Mukwane kuli kayo mu Bulango we bali kubeera ngo kyali mu Club Delta TV tukole nkyali wanene ku Sharita's Bridal World banange walungi you must be here olina okujjako ko wano okitegeera olireko ko ku AC olayeko ku bintu ebyomulembe olabe ebintu ebigenda maaso mu nsi gwe mukwana alina omukolo wanene ku Sharita's Bridal World tutegeka omukolo gw'omulunaku olu lumu nenyongera okugamba mukwane nti aba Sharitas be banyambaza gomesi tulina buli kimu ekikwatagana n'emikolo gwe jangu wano buli kya mikolo bwe kiri experience tujina okubudabuda tujja kubudabuda ate nga tetuseera ate nga nyongera okugamba tulina okubeera ng'onywagana amazzi bagayita Hillwater ge mazzi agaliko g'obeera onywa engato nzija Kato Sales Center ate nga City Bridals opangisayo gawuni emu nakwirako mezjese zaabwerere ali Kamukamu Plaza nga yaguddewo n'ettabi epya eriri wali eri ku California Plaza City Bridals bwakabi nnyo toyewera kubeera ng'ogenda ku Malakai Eco Lodge eyo n'ojja kukolerayo reception y'ambaga ekifo kigazi nnyo oba abantu bwe bali bameka Malakai Eco Lodge ekitende buli kimu weekiri waliwo okulya ku kyennyanja osobola okulya ku kyennyanja osobola okufunawo okusula waliwo campfire baby shower bridal shower byonna introduction shower kwavula shower byonna ku Malakai Eco Lodge ekitende osobola okubeera mukwano nga obikolerawo mu kaseera kano bw'obeera nga weerabidde bye twabadde nabyo mu ssaawa esooka twakusisizaako omukyala gwe bayita Mildred Passy ne Ivan Beebo akati eno ssaawa yakubiri era nga tugenda ffenna e Dubai bamulese mu Uganda omukyala mulungi muwanvu mweru alina figa alina empisa jjajja yamukuza bulungi abantu bayimba mama yankuza ono jjajja yamukuza anti bambi mama we yamufaako nga alina emyezi egyo ena jjajja n'amukuza n'amuteekamu empisa zonna era amuyita jjajja maama okitegeera teyasaze jjajjawe ye mukyala Sharon Bukenya nga kati yafuuse Sharifah yabadde agenda n'omwami we bonna babeera Dubai bakola mu Emirates wali eri ku airport era nga omwami oyo ye mwami Ali Kawere abeera ne Dubai bonna babadde omukolo gwabadde 2-in-1 bakoze okwanjula ne bakola n'embaga anti babawooye omukyala n'asaba kyonna kyayagala omusajja n'amuwa ssente n'ebirabo byadde bingi gwabaddemu essanyu ate nga basinze otubuulira kye basinze okubeera nga ate basanyukire nnyo kwe mukolo gwabwe okubeera nga Delta TV ye #1 TV station mu kulaga emikolo yabaddewo nenyeki ndekeki tava ku Delta TV katunyumire omukolo gwa Sharifah Sharon Bukenya n'omwami we Ali Kawere. Congratulations mwebale kutwagala naffe tubaagala nnyo era ffe abafuga esawa yaffe mukano endala era nga tuli eno Kabowa nga tuzze okulaba omukyala abeera Dubai n'omwami we bonna babeera Dubai tandise n'engoye ze zeyavudde nazo Dubai nga nazo nnungi ddala ajjukira nti ku mukolo guno kuliko okwanjula wamu n'embaga anti abasiraamu basobola okukola okwanjula wamu n'okuwoowa batera kusangika cause he made you completely for me. God made you perfectly for me. Akutona kusande makumala. God made you on a Sunday, I made you right. Akutona kusande makumala. God made you on a Sunday, I made you right. Kulikuma champano manye, oli mulungi kanchatule, chosabe chapangule. Oh, I could say we set the day. Oh, Luni, what Debulinda, Omukwano, Nebuchika, cause he made you completely. Muchidala, decoration na yabadde mulungi ddala. Era nga bakoze ne gazebo makati omugolo omukyala wagenda okubeera nga afukamira. God made you on a Sunday, I made you right. Akutona ku Sunday, makumala. God made you on a Sunday, I made you right. Yakumba umba, mujifanya nyicho, wayajona malaika yakumba. Ikatona ya twalo bute yakujuza, weyamala yawumbula, ne mama wote yakutuntuza. Tolina we wanubuka, cause he made you completely
completely for me. Tata nasindika abaana abasawo okujja okubagema. Bacha mukolo gwatandise na sala oluvanyuma ne bagusaamu ekitiibwa bwe bayimbye ennyimba z'obuwangwa. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Abasawo bakomezaawo ripooti olw'okubulira taata ku kiki basanze mu bako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dindako ku mazina ge weevudde mbadde sikusuubira kutereeza sala. Kale musawo sanso okubalaba bannyabo nabo bwe batyo eradde basebe eradde musawo eradde bannyabo twakafuna ensiibake mutugemye mu abaana abasawo abateekalakaasa kubeekalakaasa e Makerere. Mwebale kunyuma bwe kityo okubuuza ne kutandika. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. eradde basebo Eradde nnyabo mukulika amakubo bwe bali tulindira. Bajidde mu mmotoka.
tuze mberazo wamusomeseeyo Leka tuzanye akazanyo akafaino paka night nze coach baba tusomese ku guno gwe mukolo ali wekubeko kamugalooli olaba Dubai abajidde bali kutaka baliwabo obutiko. Mwabaddemu ne group y'abaana abawala abaazinidde ddala wabula kigambibwa nti abamu ku bano osobola okubeera ng'obapangisa ku mikolo ne bajja ne bacamula abagenyi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabara abanyabo. Nabo bwe batyo. Era demora. Era teta. Mwezi myaka 14 mu Islam. Edini ebe kukkiriza okufuna omukyala. 18. Kasito wezi myaka 18. Muislamu babu kuto okufuna omukyala. Ate ne mu government ya Uganda teri yakuvuna nango ofunye omukyala ngoweze myaka 18. Tena maso. Tata nyina muto wange Ali. The one and only Alhaji to be inshallah. Tata yandese makamuno akoye kikomando ali wekubire wekamunga lugo wandese oyo asala emisango gy'abaana abawala abawezezza emyaka 18. Tata singa oba osiimi n'alabika kuwana eri balance ow'emitwalo 5 bagamba inshallah sibu kiri ani amuyina kale ziwe emirimu kakandete banyinaze Kubuzanga kuwedde senga yaleetebwa era bw'atyo n'atulaga omugole omwami. Obulawa bwe basenga twongere engalo era kiza bakuluzeeko. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Senga kale munnaffe senga nabo bwe batusenga Mwebale kunyuma twekubireko mu ngalo. Abantu abo bategeera bulungi mbamanyi naye mulimu omumanyi kati njagala tukole bwe tuti njagala senga omutwe gwosinga okumanya osobola omundaga omulaba bulungi Abange twongere engalo n'akalungu waggulu
wekoze mukote weiwao weyi bamama bali mu nnyumba basenga mmwe abatuuze betwalira omwana Sharifah Nalubega abange twongerenga bulangalulu eno wafuuka kirwadde sonnekisono kiba kisulira gwe buli kadde nga ndowooza ku gwe nebuuza olwonako lwonesa lwonekya okundaba nga neesuuza okweyisa. Oluvannyuma omugole omukyala yafulumye ng'anyumye engoye ze yava nazo e Dubai muwanvu mweru anyumye alina empisa bannange mwami Kawere yafunye omukyala. Makabe chikonge bwe bakuzinda loberono okalubo chiremberenge malani nagayo mama and daddy napiga hodi unifungulia rodali katikola wote chuka ali mu byalavu yasuka bana baleke watuka oberene ali mbera ne polokota ngamumpano omuli ensanafu agamba tomuyowanga goweka gwalina goludina masanga kuyebya kito agamba ne bwapalapalanya ali ku mutego gwonnyaba olipi akutunuulira gwawalana temukanula maaso tendayo teresa omutima obula ekiri kutakula wagalira ddala muli katungulu na nyanya talitunula walala yagana ozanya na muliro osaga mwelavuka mujirenga tenaola mutulekere obukunkumuka akyakwagala nnyo tebannaluba mumusana ne bweri bankuba akukekemyanga obukokol akusisiriza akakazigol akumagusanga zontal nofanananga gentle sweet potato mangal my tomato bongo yakuteredde mbongo akumulisiza kando pola pola mwemuka omazaka manganga wena wepaka kiwala chako sanga na yeranga wenima abera bakalemu amesejo kalabano kati tuka pola pola kasoma ati chachejo kiwala change chachejo chuka wotudira ali bitule mbola kusako nisekwe wano kana yezera kadifyo
abange twongere engalo ab'obutiko. Bannyina b'omugole omukyala baleese ebintu mwabadde n'ekifaananyi okusobola okumwawula ku balala. Abange twongere engalo ne kuba ayagala omulaba ayagalwa. Ine ebirabo byakuwadde. Yes. Kino ekimuli kirimu ebintu bingi. Obola kano koogera. Mulimu ebibala. Mulimu apple. Mulimu omuyembe. Mulimu ekitafeeri. Ebisungwa. Eyo nno yakebera obugere waffe. Menya kindeke kirina sigenda bimalawo omukwano. Naye nza ngambye bino ebintu byonna nga babikupakingize omanye omugaso gwabyo. Abikuwadde kubiira ddala ku ntobo ya mutima gwe n'akugamba akwagala nnyo nnyo ddala. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.